Aba bako okulambula project y'okubunyisa amazzi amayonjo mu bibuga ebitonotono emanyiddwa nga Strategic Towns Water Supply and Sanitation Project koleddwa mu District 3 okuli Kayunga, Buikwe ne Nakasongola n'ekigendererwa eky'okulondoola ssente ezayisibwa Paalamenti gye buvuddeko okubunyisa amazzi ag'emidumu amayonjo n'okugalongosa. Amyuka ssentebe w'akakiiko akavunaanyizibwa ku by'obugagga eby'ensibo era nga ye mubaka wa Buvuma Robert Migadde Ndugwa agambye nti nga tebanayisa ssente zino basooka kunoonyereza oba ddala waliwo obwetaavu ate oluvannyuma ne balondoola zikoze. Nete tukoma ukuisa ila tuina na uvuna nizibu woku londora enkola ya sentezo itu watu isiza akati ya mabegako Parliament ya kumi ya isa loan yamendo kwa walo kukunisa amazi bajita small towns. Kwa naganyo wa project yeno ingini ya Felix tuino mchunguzi ya tegezanti government inge ita ministry ya amazi. Na obutonde ye ulo bukade wa dola nkago kubunyisa amazi gano. Gabaga jamu nyaja na rubali nichoga. Agamanti sento zoneze taksam project yeno za kubisi wamu. Emirundi ya satu unga chiva kubeye bintu okulinya. Project remove value ya 60 million US dollars. Zinongaziva mu African Development Bank. Zigenda okukola mulimo guno. Zibu bungi obutusanze kulaba mbu obwetaavu bw'amazzi bungi nnyo. Omubaka omukyala owepa kwaki asabye ba contractor okuzimbira abatuuze b'ekindi kabuyonjo endala etali mwezo eziri mu contract ngeri y'okubaddiza. And as a committee we are concerned that these people being at the landing site, usually the sanitation is an issue, and we were questioning the contractor and the Minister of Works as to what plans they have in terms of corporate social responsibility. Amyuka akulira abakozi mu disitulikiti y'Nakasongola Edith Nakate asanyukidde project eno kyokka n'asaba abalunzi balowoozebweko olw'ebbula ly'amazzi eri mu kitundu. Nakasongola bweri kifo kikosebwa nnyo ekyeya. Ekyeya kizze okutambula emyezi ng'ena okuva mu December paka gwakusatu. Enzize zine ziba nga zikalidde. Omukadde asangiddwa nga kima amazzi ku nnyanja kyoga agamye nti balina n'ekizibu ekyagoonyezi balumba. Ate ananyamba namaziza nasigaziza mwana muto wano waliwo yo gavumenti yeeyamye okwongera amaanyi mu kutumbula ebyobulimi okulaba nga batumbula omutindo kwe bikolebwa mu Uganda. Babituukiddeko omusomo ogwateekeddwa ab'ekitongole ekituusa amawulire g'ebyobulimi ekya Farm Radio nga bali wamu n'abaminisitule y'ebyobulimi mu kubangula abalimisa. Abalimisa okuva mu disitulikiti 12 basisinkanye okwongera okubaako bye bayiga olwo nabyo baddewo babisomesa abantu baabwe. Mu nnimi empya bakira abakugu okuva mu bitongole byombi basomesa. Pasco Mweruka ku lw'ekitongole kya Farm Radio ekikwataganye ne gavumenti mu kuyamba abalimi ayogedde ku bibadde mu musomo guno. Tuyise ba district production officers 12 okuva mu districts 12 okusobola okulaba nga tumanya biki bye bateekateeka okubeera nga baweereza abantu baabwe mu districts ezo ate naffe tubayambeko. Abaminisitule y'ebyobulimi nabo baliko bye balambuludde. Njagala okukubiriza abantu baffe bano abalimisa abava ku district nti ebintu bino bye bayinza olunaku olwaleero baddeyo eri abalimi baffe abasomese n'amaanyi. Judith Nalugwa ne William Buyonde bakusakidde eggulu erino ku lwa Bukedde TV.